Abasuubuzi beeridde omugugu olutuuse ku kitebe kya KCCA ne batandika okwecwacwana era ne bategeeza nti baagala abakungu mu KCCA bawe ekyapa kya katale kaabwe. Bategeeza nti KCCA bagisasula obuwumbi bw'ensimbi buna ne basuubiza ekyapa naye tekibawanga. Essaawa emu tubasaba ekyapa kyaffe tebakikuwa. Ne tugamba nti muse kanso muzeemu abantu abaffere. Miliyoni bibiri zaali za ground rate, biliyoni nnyanga za kufuna kyapa. Okuva lwe twakiriyalinga slower ne taking over katale ako kutandika okusolooza ssente. Programu yaffe y'okuzimba akatale nti katambudde mpola nnyo. Programu zonna ezibaddewo ez'okuba nti twagala okuzimba akatale zigootaanye olw'okuba nti tetukwatagana. Wano abakulembeze baabwe bwevumbidde akafubo n'ennankulu wa KCCA Jennifer Musisi era bwe bavuddeyo ne bategeeza nti ensonga zaabwe zikolwako. Olwo ne bakakkana ne baddayo bakakkalabya emirimu gyabwe. Chairman kaweereze position evuddemu ize. Ate mwe abali wano mwe bannannyini Owino, ate mwe bannannyini Siro, ate mwe bannannyini Liizi. Ekyo mukitegeera bulungi. Naye katubawe position nti tuteekwa okubeera omuntu ogu mu katale. Bwe tuba twagala okufuna kye tufuna. Nti olwaleero meeting ye tubaddemu ne executive director tukkiriziganyizza nti ffe ababadde nga tuli mu management tugenda kukolera wamu n'abantu ababadde nga balina obutakkaanya naffe tukole akakiiko kamu akagenda okutambuza ebintu bino okutuuka eri ku nkomerero tuyoke tufunye ddala ekyapa kyaffe nga ffenna tuli wamu. Wabula abasuubuzi mu katale k'Owino we bibagudde mu matu nti Kayongo abaddeko ku KCCA ne bakaalamuka era ne bategeeza nti Kayongo baamukoowa. Twakola joint twabatugamba okukola joint account. Kayongo yennyini yagigaana. Kayongo bwagaana joint account naffe ne tukyusa olutambi. Essaawa ya leero tugandi Kayongo n'abantu be bakole ki? Ssentebe w'abasuubuzi mu katale k'Owino Joseph Lwanga ategeezezza nti banateesaako na Kayongo era byateesa mu KCCA tebabimanyi. Bw'avaayo n'agamba nti nagenze mu KCCA ne nteeseza ebiwayi ebirala ekyokulabirako cooperative ne mufuna mpola. Muntegeere ennyangu tosobola kukkiriza ekyo. Abasuubuzi beerayiridde okusigukula Kayongo mu bbanga eritali ya wala. Enkaayana mu katale kano zitutte ebbanga era nga zeekuusa ku bukulembeze. Anist Wisdom Kiyonga, NTV Akawungeezi.